Nga gubakulimba kujeza butiko, kujeza butiko, nga kabaka omutwala mu mazina n'omuleeta n'abaana abawala abesibye obuketa abali obwerere, ye kalikya. Tugenda kuba nga tuwayaamu ne Haji Nadduli gwe tuli naye ebbanga ddene mwattu nga twagala tusinkane tubeeko bye tugamba, bye twogeraganyako ng'era bwe bigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Olwaleero tuli ba mukisa tumukyalidde tubeere nga tuwayaamu. Haji, nsanyuse okulaba ssebo. Nange bwentyo nno, kubanga era ekinsinze okunsanyula kwe kulaba nga osuumukidde ddala. You are no longer a boy but you a man. Weewaawo, kirungi. Nzikiriza nkutwaleko ku nsonga za Buganda, kubanga ennaku zino Bannayuganda bangi beebuuza ki kigenda mu maaso e Mmengo, nga balaba Katikkiro waffe buli avaayo amuyisaamu amaaso, amuyisa mu kamwa, avuma muvume. Ki ekikyamu ekituuseewo? Abayivu abo bazibu nnyo eri Obwakabaka bwa Buganda right from the beginning. Gwe genda osome ku manifestos z'abannabyabufuzi abo Abaganda abayigirize, togenda zisangamu Bwakabaka. Ah! Ogwo mulimu gunoonyereza okumala ebbanga ggwangu. Gavana yabagamba, ah, temukulunsana nnyo n'ekyo, fe obuyinza bwe tubaddemu bwe tunaabuvaamu bwe mugenda okuddamu. Olaba bwe babeera contented with that word. Emengo alabika nga ekitaba, alinga kitaba amazzi, ekyamazzi agatakulukuta, ate nga Muganda yakuvuma. Kiba kidiba. Kidiba. Onfuna? Nkufuna. Kale no n'olwekyo ebyo byonna byolaba bijja kubeera bwe bityo, naye baabantu, ekirungi ky'abantu bamanyi Buganda kyeyagala era kyeri. Kyali tekibangawo. Nze ebbanga lyonna lyemmaze siwulirangako ng'oba Kisubi avuddeyo n'aba nga avuma Katikkiro. Anti ate bakatikkiro bali ababaddewo babadde bantu balamu era babadde straight forward. Emirimu mingi gye baakola, naddala ndabira ddala nga Mulwanyamuli ne JB Walusimbi, babadde bavuddeyo nnyo okujja okulaga kiki ekiyinza okugenda mu maaso. Bateekerawo Bucadef, ekibiina ekyo singa nga kyakola bulungi, kyekyalikoze ekisookerwako kiki? Singa ekyo kyekitongole kya gavumenti ekigira ki ekitunda n'ebyaffe ebweru, naye bakineglectinga ne bakirekaawo. Bakineglectinga ne bakireka. Lwaki bakirekawo awo? Anti gwe omwoyo gw'omutunuuliramu nti Katikkiro wa Buganda si Buganda eno gy'oyogerako olwaleero oba Buganda eri enkadde. Ono mulala mwozeemu. Ono alimu mwozeemu. Mwozeemu. Gwakugamba Buganda ku ntikko, Buganda ku ntikko, kiki kyakulaga ekikitwala ku ntikko? Ng'ekibiina ekyalibadde kigula ebirime byaffe eby'Abaganda n'owongeramu n'amaanyi nemubitunda ebweru, Buganda nefuna ensimbi n'Abaganda ne bafuna ensimbi, okituuliddeko awo. Oyagala tugenda ku ntikko tutya? Ogamba mizimu gye ginapaala ne gigenda oba? Abamu bagamba nti tetufunanga Katikkiro mukozi ng'ono. Alina kyalagawo, zimasengere, zi TV, ziterefayina. Olemeddwa okwebaza Amiina eyazimba, owebaza ono. Kyagaana okuggwa. Kati okuggwa kiki? Gwe kyoyagala anyimunguza olugoye yaba yalugula baira yalwozeza. Obukozi buli eri ono abasinga. Anti kyenkugambye, yes, mukulabakwo, naye nga ate okwanga tokugasse mukugwo n'okwago tojja kukugatta. Yabasolooza ettoffaali n'abasolooza ne kuliwaayo wiringire n'akola byakoze, ate saawa eno kati muvu. Nze kyenjagala nkulage, gyendaga yendaga nti ntambula ŋŋenda. Ayambala ebyokulwanyisa ng'agenda mu ddwaniro, ye Bayibuli yo bwetugamba, si ateekeddwa okwewaana. Nze sijja kulekayo nomu aa, naye ava mu ddwaniro ng'abyeyambula ebyokulwanyisa ng'abiwanika ku mulagi, oyo yanyumya olutalo. Kubanga gwe noba tonnaba kutuuka Nakasongola olutalo gye luli, emmotoka n'erinnya ku bbomu. Nkiwulira. Awo muvaawo. Nga nva ku nsonga eyo, Buganda ekyasobola okufuna federo nga gweyagala? Tewali kyajja ku nsi muntu kyayagala Katonda kyatalimusembereza. Teri kyajja ku nsi muntu kyayagala Mukama natakimusembereza. Gwe omubbi tasaba? Iya, asaba. Webale nnyo. Singa Mukama Naye anyamba n'empita wano. Ng'obubbi bwe bulungi ennyo, naye agamba nti gwe okusaba obubbi ogende obbe, ŋŋamba nti omukisa ngukuwadde, naye sijjeewo musango ogw'obubbi. N'Omuganda n'akuwa olugero lwe nga lukugamba nti omulyazaamaanyi alyazaamaanya gw'aba asinze. Obanga omanyi Kisubi kinadduli yalyazaamaanya gundi n'alyazaamaanya ne gundi, gwe ekikuweesaayo ezizo kiki? Kituufu, kituufu, nkuwulira. Okay, so ensonga za Buganda zonna ng'oziwumbawumba? Ensonga za Buganda Buganda Kubanga ekyabanja. Ono yeesibye nnyo Nze ku kale nsonga ssemasonga 5. Ah, ah. Oyo aba asaaga bw'obanga azeesibyeko. Mu mwaka gw'e 2004, Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi yantumira omulangira wa Sajja Kintu, nagandi nga gumwalwana n'omusajja, yimuka ogende mwogeraganyeko naye, kubanga tuteesezza ebintu tebitambula, ebyaffe biremedde awo. Ssaabasajja yakutuma? Yantuma. Ewa President? Ewa Pulezidenti. Namusisinkagana wano Bugema nga nze ku mikolo gya graduation. Nemugandi, mukama wange baffe yantumye okusisinkagana. Naga nti, aha, gwe mbuuka wano ŋŋenda Kalamoja, tujja kukuwa ennyonyi ojje onsangayo, kubanga ate eri olwokuba Kalamoja tewali stable, abeero tebaagala kujjayo. Awo tujja kuteesa tumale. Ng'ogenze wekka oba? Twagende babiri. Ne Ssaabasajja? Ah, ah. Eh, Ate n'ono gwe yakusindikira? Hey. Okay. Ne tutuuka eri, ne tumulaba. Ffe twali babiri, ne bano baali babiri. Kiki ekyaddako? Kubanga ye yalina Amiria Boddo bwe yali chief secretary we, permanent secretary we. Naga nti, mwami Nadduli, ssemateeka twamukola ne decentralization tugikola. Kiki obuyinza ntubuzza ku madisitulikiti. Kakati babaganda baagala mbaweeki? Nemuga nti okoze bulungi nnyo. Kakati disitulikiti zezifuga amasomero aga nursery ne ga primary. Nkuwulira. Disitulikiti zezirabirira enguudo za feeder road. Feeder road zenguudo zino Zino entono. ezirikiriza main. Aha. Ezo kiye. Kakati no n'olwekyo oli nga ggwanga linno eryatusembeza ffenna tugatta awamu mu ndagaano ziri zenasoose okuwaako, nti ye toola ku bibyo, tondaga bino bya wansi byoba otuwa nga olina enguudo eza trunk roads nga za ttaka, olina enguudo eza trunk roads nga za kolasi, olina amasomero okuva ku senior 1 okutuuka ku university. Wali waliwo scale bbiri, ani nursery na primary, naye gweno olina secondary, college, university, byonna bibyo. Kyabaga nti nkitegedde. Amiria, wandiika nti amasomero gonna aga senior secondary school agali mu bwakabaka bwe Buganda gonna gadde Emengo. Kalaamu nekaaba. Era mu ngeri y'emu wandiika nti amalwaliro district zikoma ku health center 4, naye okuba ku buli ddwaliro eriri ku ddala lya hospital gadde Emengo. Wandiika nti kalica fule yonna Ezemengo. Ezemengo. Obiwulira ebyo? Mbiwulira. Kaakati ebintu ebyo byonna naleeta ebintu nga 6. Ogenda obituusa eno, Ssaabasajja yambuuza, tuwa ii byonna babituwadde ntiisemu. N'ekifaananyi kyange kye bankuba nawalirizibwa okimuwa okwongera okunyweza nti tubaddeyo, tubaddeyo, tuteesezza. Nenkijjayo, wuuyo nga nsiibula. Nkitegeera. Okategedde bulungi? Naye njagala okubuulira kyenazza 24 mu October, Ssaabasajja yali alaga Butambala ku bulungi bwansi. Aya gye yaliwo okutuuka essaawa 4, wano yasimbula 8. Lwaki? Kati nga twali mu lutalo luno, yayita abataka, n'ayita kabineti, n'ayita bakatikkiro, n'ayita abambejja, baki bonna n'abayiwa ne basiima. Naye ku kiwandiiko kirinze nali mpandiise nti Buganda empya mu Uganda ey'omulembe. Buganda empya mu Uganda ey'omulembe, kubanga kyetwatuzimba, twatuzimba Buganda mpya, si eri abajjajjaffe. Nebagamba nti ku kino kyenaleese kyetaagako affirmative okukaziganya nakyo. Tutumaani. Era mukikanyisaako wa? Ebbanda ne Ssaabasajja nkubuulira obuukabuuka. Kakati Sempebwa naga nti era tutume ono eyaleeta kino. Profesa Sempebwa. Nibagaa nti kale, Profesa Mutibwa yali yakalondebwa okubeera Attorney General wa Buganda, era namutulaga nti oyo agenda okubeera Attorney General wa Buganda. Era gye bansindika waggulu awo awaali ofiisi ya Ssaabasajja, wava munowa yali amuwadde, naye eyo kyaza ebibuuzo ng'ettaka ttono, nga ninga yagenza okuwoza omusango nti ndi mu kkooti. Okuva olwo twayawukagana naguno gujwa sifunanga ku bbaluwa gyenziza wa Ssaabasajja nga gubakulimba kugeza mutiko, kugeza mutiko, nga kabaka omutwala mu mazina n'omuleeta n'abaana abawala abesibye obuketa abali obwerere ye kalikya. Kabaka tasanyuka, kabaka tasanyuka. Essanyu libeerawo naye not open like that. Olina okukumira ekibi. So ebyo bikyamu. Gwe naawe wandiyetaaze okuwuta ku ssupu, tofuddeeyo bakuyiiseko ku ssaati, toli muntu. Awo ma naye talina kuyikako. Webale nnyo. Kaakati no nawana okuleeta abana abazina obukunya, oba oyiye essupu ku ssaati. Njagala nkulage kyokola kyofuna, kyofuna kyekikyo. Ennaku zino waliwo ekigambo ekifuuse ekigambo mafiaism. Simanyi mwe muludde mu gavumenti muno, abamu bayinza nolowooza mwe bamafiya bennyini, kyesimanyi, naye waliwo akikulembeddemu ennyo Tamala Emirundi ennaku zino gwowulira. In fact sina teyakakitandika saawa eno, however kiyinza okuba nga kikyase nnyo essaawa zino, ate si yasoose okyogera. Twakiwulira ku yali vice president Professor Bukenya ng'akyogera, tukiwulidde mu bantu bangi. Nani tenaye? Gavumenti yammwe erimu abamafiya. Babulamu. Oyinza okumbuulira wali abakuŋŋaanye sitaane n'abulawo? Sitaani ye mafiya? Ate akola ekitali kituufu. Gwe bakugamba nti kakati Kisubi katumupromotinge, tumuwe kino, n'akuyita eri n'akuyita ero nokakasa nti ekifo bakinemeseza, naye gundi oyo tabeera mafiya. Mafiya nawe wali obisanzeeko ebyo? Ku nsi nazzeko gulo. Weeyo scenario emu ogambe nti nange natuukako nendaba nga ddala bamafiya be banwanyisa. Sooka otunuulire wano, nagenda e Sudaani eri eya Bashiri, nendetayo projekiti y'okulima ebikajjo ne sisitemu ya irrigation. Nebaga nti genda otunoonyeza ettaka, naffe tusanyuse nnyo, tugaggawadde ku mazzi gammwe, naye tuba tetulina ways and means zibatuukako. Naye kati nga boze tutandikiraawo, naye bw'onoobanga ettaka eryo olifunye, research yaffe, development of seeds zaffe, tetujja kusimba bikajjo byokka, enanansi tuzaagala, emicungwa tugyagala, ennyanja tuzaagala, n'ebiringa ebyo, ebibala ebyengeri ngaebyo. Byonna tubigattagatta. Nenkomawo wano nenkinyonyola mu kanso ne bakisanyukira, era mu kampuni gye nagendako bagiyita Kenana, eri waggulu eri kwegezera scheme. Nali nkyasomesa geography mu 71 eyo webatandikira gezera scheme, naye nga bajja amazzi ku White Nile mayiro 4 okutuuka awali ennimiro yaabwe inland. Era banteeka mu nnyonyi ne tulambula essamba yaabwe nga yenkanankana Luweero, Bulemeezi ne Buluuli. Yes. Nkuwulira. Bwe natuuka kuno, ssebo, bankuba obulipo, ntomera eno, ntomera eri, ntomera eno. Kintu kidogo nga tomuwadde eya nti njawulo. Ate kintu kidogo nenjawulo, bano baali bakansa bakansalazi, nali nga nali kubawa njawulo ki? Bo baali bajja okujula, kubanga bwe banaabanga bafuuse bamemba mu kampuni eyo, amagoba aganaava mu kampuni ne gayingira mu ki, mu district treasury, awo bajja okuyisiza ekiteeso nti aa, naffe katugabaneko nga aba city council. Yes. Naye olwobutamanya, batema ettabi ku batudde, bavuddeyo nga baavu, ne ku ssaawa yaleero bakyali baavu. Naye ate Abayindi bajja bagula ettaka lyabwe, balimako ebikajjo. Okay. Haji aba naddala nze njogedde ku Tamale Mirundi kubanga ayogedde nnyo ku ba middlemen abo, nga bwe kiri nti bafuuse ekizibu. Infact, nawulira agamba nti kijja nakuleetera okusuula gavumenti ya President Yoweri Museveni olw'aba mafias bano. Alina n'amannya gayogerako, naye gwobadde mu cabinet, agamu gawulikikira na mu cabinet yennyini gyogawulira nga gali ddala president ayinza okubeera ne minisita we nga mafia. Bw'atuuka ku bwa mafiya, njagala okukulaga nti Mexico oba South America ggwanga, naye eriyo abayaga balima amasamba n'amasamba ga genjaga. Genjaga wano ne Nakasongola. Balina n'ebisaawe by'ennyonyi munda muli. So balina gavumenti ezaabwe. Balina gavumenti ezaabwe. Era buli ekyokulwanyisa ekyakafuluma basooka okukigula nga gavumenti ya Mexico temanyi. Tenaba kukigula, tenaba kukimanya. Kale n'olwekyo nno, bw'abanga n'oli gavumenti yo tenaba kukimanya, kati noono ayinza okubeera awo, naye nga ne she hears it in rumors. Ate bw'akitegeera, n'agamba nti ate olina okutambula empola, kubanga bayinza okuba nga bakwetooloola, nga bakuteze nga kaspaaka ofuuka entandikwa. So olina okwetegereza. Yes. Okay. So tudiringa tutya ne mafia okugimalawo mukulaba okuko? Ekyo kisa kya Katonda ekyateekwawo Katonda. Katonda yakijjawo. Ekyateekwawo omuntu, era omuntu yakigira ki? Kyakijjawo. Yakijjawo. Weewaawo. Haji, awo wennyini njagala twogereko ku nsonga y'abavubuka mu kiseera kino, kubanga abavubuka abamu balowooza nti kino kye kiseera kyabwe nabo okubanga bakulembera ku ggwanga lino. Bajja Kubanga kaddiwa, naffe twali bavubuka. Haji, kamaleyo. Kubanga nabo emyaka gye balimu bagamba nammwe we mwakwatira. Obudde bwe bwali So, buli permissible. Ate kati ki Bagende mu ekigaana? maaso, ali abaganyi? Kikigaana? Ah, ah, teriyo abaganyi. Bobi Wine ayagala bukulembeze. Anti agende. Gwe nga jjajja omuwa magezi? Bw'ayitirira ng'ayitiridde, obwetabu buyitiridde nnyo. Olugo olugenyi terumanya na mbuzi mponge ku kyalo. Amaddu alina mangi. Bw'ayitira okumusoboza kati egwe ojja okuba kiseerensero, bagala ne bakimuwako nabino ebya ghetto. Oh! Ne bamusiba emige ku mutwe. Haji, nakati era bw'ogendayo ababaka abamu owulira bamu addressinga nga His Excellence. Ah, kuli kiri kiri bakimuwa mulambalamba. Ekya ghetto. Nga ye president wa ghetto. Yes. Okay. So abaana abo oyinza bagamba ki? Kuba lwaki nkireeta kino nti weemuli n'abavubuka weetuli, naye abavubuka bangi nabo b'owulira nga babakkiririza. Tebabagamba abavubuka. Abo bennyini abogera, genda mu palamenti gwe gyosiiba. Kituufu. Ab'emyaka gyange obalayo 50. Abatono. Batono. Oba nga mbala mbabo. Huh? Ba opposition, government chief whip, bagundi bagundi bonna bebo. Kakati ate olwo buvubuka ki bwoyogerako? Olwokuba ono si wa ndowooza ye, si muvubuka. Ge mukulu ategeeza. N'abanyankole bakitugambanga. Ti, "Eh, mu baasi mbaddemu omu ki ki ebbaasi ejjudde." Ti, "Ah, bonna bonna abayiru." Eh, ebaddemu omu? Gyenza ajjiddemu. Abalala bonna bali Bayiru. Aji oyise wala Eh. ku nsonga y'ebisinde bino. Nkyagyetaaga manye Ekisinde oba batunuulidde 2021. Ekisinde sikirinaako taabu. Naye ngaolwo abo bazzukulu boolaba, baana baana bange abawala, eri mu nsiko nalekayo aba abaana abange. Mu nsiko. Naye kwabo abaalama be bazaala abo. Kale nno bekutunuulira ng'oyiseewo, wenkubuulirira otegeere. Mba nkoleka. Nuwa, Katonda yamutuma abajja eryato. Waliwo nagukolera emyaka ebikumi ebi nga bwakowoola n'abantu. Mujje tubaje. Mujje tumone, mujje muyingire, mujje muyingire. Wa. Eh. Naye ogenda okukkakana amataba be gajja, ne mutabani wa Nuwa gamutwaliramu, yali mu abo abaasigala ettale. Balabanga oli omulalu. Ngaomulalu. Ogenda okukirealize nga badduse, balinnye ku nsozi, ali ku lusozi bwaluwalampye, ate alinnye ne ku muti omuwanvu, ng'ate nagwo amazzi bwe ganasebbuula ettaka, Nga gugwa. era ajja genda n'omuti gwe mu mazzi. Kano na wano, People Power, kyenjagala nkulage nti is not a political party, is a slogan. Is a slogan, is a pressure group. Byonna bye bimu kulwa bungi bwa nnimi. Hii. Ekikkirizibwa Hii. mu ssemateeka? Hmm? Ekikkirizibwa pressure group okubaawo? Nandi kakati era erina okutuuka ku nkomerero. Kakati pressure group banayita ani ng'agenda okukwata gavumenti mu ngalo? Ajja kujja nga independent, naye ng'emabega eriyo ekisinde. Gwe ebyo, those are imaginations. Toyinza kuteeka mu ggwanga. Wano bwe bajja mu pressure group, nze kansooke ngikulageko. Ye yava e Tanzania eya UNLF, yali pressure group. Bamuseveni balinamu ebyabwe, bobo tebalinamu ebyabwe, balolabi balinamu ebyabwe. Obawulira abo? Mbawulira. Naye ogenda okutuuka wano nga bakulembeza ani? President Museveni. Eh, Obote. Obote nga yakulembedde UNLF. Naye nga gwebakulembeza Obote ajje yali ani? Simanyi. Profesa Yusuf Kironde Lule. Bamukwatira mu bbanga lya myezi egi ennaku 68. Eyakulembeza oli. Ah, yakulembera bali ajje. Eh, Ogenda okumuzza e Tanzania nga musibe, era senga telwali lukiiko lwa Commonwealth, yalifiiridde Tanzania nga musibe. Ate ne baloota omulala. Nkulaga gundi ezo pressure group zoyogerako. Eh. Kakati ate baleeta binayiisa. Oyo bamaze emyezi 11 nayo ne bamulyawo. Pawulo Muwanga n'asembera. Olwo agenda okuyita Obote ajja atwala obuyinza. Eyo pressure group ojja kugiraba wannamu ku maaso gano. Ogambe nti, "Ha, twalina ku kibalaza lw'omusajja ng'atugamba bino nga tubuyitanga byalinga." Huh? Naye nga now it is becoming a reality. So pressure group eyinza okufuuka ekizibu eri eggwanga? Nnyo nnyo. Bwe babanga bakkiriza nti bali bumu, why don't they formulate one political party ne bera registered? Naye tulaga ne manifesto kutunagirondera. Naye awo oli ogenda kumubanja kukolera ki? Ne batulaga ebigendererwa byabwe. Ii. Why do you hide it? Okay. Bajja kukusangayo eyo mu kaguliiko. Ha, kisubye ono. Yalutawanyanga ffe nga aba People Power nga tatulabawo. Bw'otolidduka mangu bakulyawo. Bakulyawo. Haji, awo wennyini nga tuba ku nsonga eyo, njagala twogereko ku nsonga ya joint candidate, kubanga mu opposition tubawulira ennaku zino era kyebaagala okubanga bajja nakyo 2021 kwe kujja n'omukulembeze omu agenda okubanga abakiikira ku bwa president. Kino kisoboka nga gwe awangadde mu ggwanga lino? Kali kenkuddizaayo emabega, tebaalonda ne bagamba ti ani anaakulembera olutalo luno, kubanga tugenda kuggukira kufubutukira mu Buganda. Muganda ki alina ali respected mu bantu b'e Buganda? Nti Lule ne bamuleeta. Kaakati nawano bagenda okujja nga n'obukulembeze babutaddewo, ono vice gundi, ono gundi, ono gundi, ono gundi, byonna olwamala okumalawo binayiisa bwe byakoma. Tiwaliwo normal structure, normal system yayitwamu. Leero lyakugamba ti wenakoma nga ŋŋenda mu 71 wengenda okutandikira byobote. Kale n'olwekyo saagala olabe gundi ng'omulaba So omukago face wise. Tegulina. Naye mwe nga bana NRM temutyamu abantu bano bwe bagamba, kubanga waliwo gamba nti tebali organized, era bwe banajja nti tujja kudda mu ntata nga ze twalimu, naye obuwanguzi tebasobola obutwala? Ekyo nkirekera Katonda. Abagamba agali awamu. Nkirekera Katonda. Abakafiiri baali bangi nnyo, naye Yesu teyabalemerawo. Tebaali bumu. Nkuwulira. Katonda tagoberera majority, agoberera myoyo. Okay. So ekyo kirekera waffe Katonda. Musiraamu batugamba nti buli mulimu gugenda na niya, kumalirira kukuki. Naye kati abeekwekeraganye, gwate ogenda okuwulira nti owa JEEMA azza bujja kibiina kye, owa FDC kakati ate owa DP. Owa DP. Ate tuli mukago. Ate tuli mukago gugwegulwa. Okay. So ekyo kibeera kizibu Ah, ddala. Kizibu. Obukulembeze is nothing but death. Wangi? Hmm? Obukulembeze is nothing but death. Si kintu kyonna naye kufa. Kufa. Era bwe tufiiriddwa abantu balamu bangi nga byabufuzi bye byebasse. Sibafudde bulwadde, tebafudde kiki. Emisa kiringa scientific nti buli okyangakyanga science ne wabaawo a certain mistake, ogenda okukakkana gwe bwebaluka gwabadde abikyangakyanga gwolugenderamu. Haji, nzikiriza nkubuuzeeyo ekibuuzo kino. Abantu baffe bangi bagamba nti balabye Abaganda bangi abasobola okukulembera eggwanga lino, naye tebeesobolayo kwesimbawo okusobola okulaba nga balondebwa. Kaakati Kiyinza kuba ki? Lwaki lwaki ekyo nga tekituufu? Ani abaleeta? Beereete. Ani Beereete. Ani alina okubaleeta? Aje nga bw'oliwo Kamya n'ogamba nti nvuddeyo. N'omugenzi Njuba baavaayo oba bakiyitanga PAFO. Ogamba Kamya ki? Honorable Betty Kamya? Mm. Be basooka okuzimba ekintu ekyo. Naye PAFO. gavumenti bwegenda okulangirira tuwandiise ebibiina nga si kiwandiise. Ekya PAFO. Omugenzi Kategaya naga temusooka kukiwandiisa, kamala okukoma mu South Africa ntegedde nti Besigye gyali. Okugenda okutuuka abuuse bwagenda okudda, Nga bakiwadde erinnya ddala. Ojjukira ne oyo gwoyogerako nti Abaganda baveeyo, Nga bamulese ettale. Ekifo kyeyali baddamu nga ekya Ssaabawandiisi bakiwaalaso owetteeseeyo n'asigala mu bbanga. N'avugama n'avaayo n'akola ekikye Kale ekya kyenvudde Federal Alliance. UFA, Uganda Federal Alliance. Yes. Kale kyenvudde nkugamba nti gwoyo akuyita tannaba kukulaga ba alliance namuna Abaganda bangi, naye ate be basinga okwolekanira wali awagenda otutuga. Omanyi lwaki nkireese? Abamu bagamba nti Baganda muli batiitiizi kubanga temuvaayo kwesimbawo, so Omwana kavuddeyo, mumuleke, mumuwagire, abeere nga oyo akulimba. Eh. Alimba atya? Ah, gwe ebikolebwa mu nsi tobiraba? Njagala tumenye ba DPC okuva e Rukingiri tusibire Moroto abali along the road bonna. Ba DPC bama district abo baki? Simanyi, sikolanga research. Banyankole. Lwaki Banyankole? Anti kyenvudde nkugamba, ekyo twali tujja, Museveni yakitugambako nti ndibeera inclined. So never judge a book according its appearance and the structure. Judge it according the contents in it. Ki ekirimu? Hey. Bw'oba tonakisomako nga kiikyo ngoga nti, "Eh, kirungi nnyo," n'ebirimu ddala nabyo birungi. Bannayuganda obalekerayo kagambo ki? Kati Haji? Bannayuganda mbagamba timusooke mubeere bakkakkamu, muleme kwogera bigambo biyitira, kubanga omufu afudde, tujja kumuziika n'ensi emwerabire. Tetusookedde ku oyo n'abalala baba tuba twakafuluma okuva ku ntaana, tubaga ti, "We, n'omutaka gundi agenze." Ate kati ono aba takyali mufu. Ate tudduka tulagawa? Onfuna? Nkufuna. Kale n'olwekyo nno ebigambo ebiyitiŋŋana mu byobufuzi bingi tebibawalula wazira musengejje, era n'okugezaako okwebuuza ku bakulu nga gwe bwotambudde nojja wano naawe. Kakati bw'otambula wano toyina njawulo na konkome. Iye, Eh, litya? Webale nnyo. Wali olabye ekonkome erimala gawalampa muti okuba wati mu makoola? Lisooka Ligenda linyenyamu, gukyali mugumu neririnya, nerinyenyamu, gukyali mugumu neririnya. Wali osanze ku konkome effunga lyaguddeawo? Kizibu. Ii, kubanga litambula n'obwegendereza. Okay, so okwolekera bannayuganda abo. Ako musengejje, mumire. Bwona bakikulemye okusengejja, genda eri omumanyi. Okay, weewaawo, atulaba omulungi, Haji Nadduli gwe tubadde naye olunaku olwaleero nga tugenda maaso n'okuba nga twogeraganya ku bigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Tujja kuba nga tuddingana omulundi omulala. Mubeere bulungi, mweraba. Amin.